Kicks and nga bwe mulaba ebisinga byeyogerera, naye engatto eri wano olina okuba nga olinamu kasente. So simanyi oba Martin you can afford. Bannange. Naate era munene, tukumanyi nti oli mukyala wa bikumba bino, engatto zino zitegeera. Zino byebintu byange, sambala ngatto za rice. Eno gyendimu Aldo, era ogenda ku Google n'okebera price. Nagigula mu dduuka lya Aldo mu Canada. Kati gamba ebintu class nze mwendiringira n'engatto wano. Nagambye nti wandi nina okwesitukira ntuukewo, ate tusooka batusapoti. Nze baguze table, table zaffe mumanyi za 2 million, ne bagula tickets za 2 million, ze 4 million. So banaye Kicks, mubampiira engalo ez'amaanyi. I understand muli ku camera, but I want to say thank you so much. Omukulu muntuusize obubaka bwange, omugambe nsiimye nnyo nnyo, era tubalinze. Tickets zino eziguliddwa eza 2 million, by the way, z'abantu kuwangula. Era ndowooza osobodde oyitako ku Coach Towers, jangu wano ku Kicks, oyinza okufunako kyogula kyonna kyoguze novaawo ne tiketi eya VIP ya 500,000, oba tosevinze ate nga ofunyeemu. So n'abali online, Facebook yange, Instagram, jabbabuulira engeri gye muyinza okufunamu tickets zino. But thank you, Kicks by Army. I really appreciate you. Thank you so much. Mwena mbagamba mujje mwagire Kicks by Army wano Coach Towers. Be balina engatto ez'abaami n'ebyabakyala weebiri, but ebyabaami exclusive. So ebiri genuine. Ebi tugambye zino brands za ddala, mukwano. Tunula tumizola naye nga tengenda wano gye neegombye, ngenda gibalaga after. But that's it for now. Bambi mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you. Nga tekoze tya? Amalage test yange, wallahi. Cha, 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 cha. Eno mugina mu size yange 39. Fresh boy. 40 gyokka. Alan lwatukimiwemu ere bayamika 500,000. Alan wantosobola. Ne Spice, obusente butono ku ku ggwe. Alan. Gw'omwambazi. Nze sina buzibu, era bino byebintu byange. Olumu tekikuba nakuba ssente, naye kwerekereza n'ogamba njagala ekisinga. Mazima. Njagala original, ate nebimumeka. Oh, Engatto tandikirako wano ya ssente meka? Temwinaako za 500,000 Alan gyayinza okwambala? Alan ojagenda mu downtown. Alan obadde omwagalizza naye biganye buganyi. Spice. Mbadde njagadde nkubulire. Alan, tugende mu downtown eri. Ah, by the way, mulina branch, mulina branch eri side wa? Ame Fashion. Era Ame Fashions, which side? Eri osobola ogenda. Alan, kyemmanyi ojja funayo engatto 500,000. Eh, tufudde. Kicks by Ame ekulemye. Banange, these are so beautiful. Engatto za kabi, office, gentle, Eno ya meka? Ataano. Wangi? 60,000. 60, eh? Kale. Brands zokka. Chanel, by the way, no Chanel, si ziri eza. Kwano ndeka ne Chanel. Nabugabo. Kanzirikire Si wansi. Nabugabo. This is real stuff. But it's a good shop, yeah? I love the creativity, the art, I the saw this one. The quality of it. Do you have colors? Other colors in this? We have different design. Yeah. Ebifaananyi byange njagala okubeewa nakufaananyi wano. Nagigwako enaasisulirawo. And Fik, Eno fake. wano bamwambaza engatto, by the way. Yes. Go to his page. Ozalawa? Bamwambaza. Mame fake eno nagigwako asisulirawo. Yazikubadde ezo. Kicks by Ame for all design. Si bino omukwano, si Nabugabo. Engatto ez'akabi. Sooka tukube wano. Class. Ezitali regular. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 9, 10. That's 2 million. One, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10. That's three. One, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10. 4 million. Yeah. 4 million shilling gwabiyeretera okuva e Dubai, Hong Kong, mu nsi ez'enjawulo. Nsi ez'enjawulo.